Oyagala omukolo gw'enjawulo gubeere n'ebijjukize mu nnyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Ffe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okkola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okkuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabe ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 777 noti 23 4 noti 5 King Montage Photo Studio ffe tusobola okkuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo abaana bange abasigadde mwenna nga oggyeko Shalita mukakkani muwandagala okola Shalita olwaleero lulwo njagala okoleyo ebirumi abayaayi olunaku bwe luba lulwo okolanga mutima gwe kikwagala kituufu tukube engalo ez'amaanyi bawaana mwana kaakati bano bonna ab'ebifaananyi b'olaba bakutunuzaamu kamera tewali kye banoonya kirala banoonya poses ezinaasinga okunyuma mu mukolo njagala obaweeyo ziri ttaano poses yesoka bawe tuzako Instagram soko bawe soka kirwiseyo kirwiseyo neyefundu zano beyo eyo webbe ate bituse pose number 2 bituse kunabye koze 2 muleke wekoze nini datata abantu gamba basengu ya bafuli bana yogere bitu sema kula baba wali yako munene kande mese we bali bambi bangize ne bakula ekifanani shanita wa abagenze kutege kakasenda baza sawa abagenda kula program basatu baja kuja ne tu baza kutumba Peter Petro sema timbe yaga ne ya program ke imilia ku program shanita tu mukubire kwa mukaro shanita Peter Petro kongere poses endala anjo laba mwana wangu okuzala kujagana nga gonza Peter Lika yajja mukyala ali eno obwedda amwepikira gwababuuza oyagala ali mugambe tebyali 19 tebikola mu 2021 ate nanonya ekinga sikwagala taka tuyinze kutuwa kale bubu chamugani mutujeka akajaje tumtwita anga tumutulumia jana kwa daddy baby muwe ni botu mujye kono mzinga alo bwa katandise okubuza kwa bagole kuwe kakati mulenzi sebo nze nkubiyu nkusali do kuli olusuku gotu kile mukuyonja Bajita X Events omwana omuwala ono abeera ku kamera ya NTV Stroke Spark yafumbirwa nga mwebikira tandika omwogere wali tajambulya muli esimula bana kaakati abayambazza akaana kange nga bookalaba kamera menya Shalita's Bridal World abange tugikubireko mu ngalo era dadini nebbaasa ya president w'olugambo ani gwoyise president ojina njirina wanujonis Jimu ajinon Jimu ajinon
Tukwaniriza Mbasali Mahabo Research Center. Abakugu mukunonyereza kuddagali obutonde n'okulijjanjabisa. Tujjanjaba endwadde nga alusazi, sukali, hypertension, okusala omugejjo, endwadde z'abakyala n'abaami, n'endwadde endala nyingi. Tusooka kukebera mu nkebera y'ekizungu, olwo ne tukujjanjabisa eddagala lyaffe ery'obutonde. Tusange nansana ku masitoowa ku kizimbe ekyakatale. Yogerako n'omusawo waffe omukugu ku ssimu 0752 41 45. Oba tukyalireko ku mutimbagano gwaffe ogwa www.basalimahabo.com. Basali Mahabo Research Center. Good health is our promise. Oyagala omukulu gw'ogwenja olugubere n'ebijjukize mu nyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafuluma okuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusangibwa Nankulabye ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino: Noti 7, Noti 2, Emu Noti 4, Emu 2 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 775 noti 23 4 noti 5. King Montage Photo Studio, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo.
Oyagala omukulu gw'enja olugubere n'ebijjukize mu nyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fe bakafuluma okuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankulabi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Note 7, note 2, emu note 4, emu 25. Oba noti musavu tano tano satu emu musavu satu emu oba noti musavu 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 noti biri satu nya noti tano King Montage Photo Studio fitu sobolo kuwe bijukize bironji atenu mwana watu kusinti izo mtu wabuli jo. Thank you.
Mbaniriza mbasali Mahabo Research Center. Aba kugumu kunonyereza kudagali obutonde nokuli janjabisa. Tujanjabe ndwa denga alusazi, sukali, hypertension, okusala omugejjo, ndwa deza abakyala n'abaami, n'ndwa endala nyingi. Tusoka kukebera munkebere y'ekizungu, olu ne tukujanjabisa eddagala lyaffe eri obutonde. Tusange nansana ku mastowa ku kizimbe ekyakatale. Yogerako n'omusawo waffe omukugu ku ssimu 0752 41 45 oba tukyalireko ku mutimbagano gwaffe ogwa www.basalimahabo.com. Basalima Herbal Research Center. Good health is our promise.